we twakomye nga tufunye accident tufuna tutya accident eyo accident eno yali ya motoka twali tugenda kwanjula yes kwali kwamuweereza munnaffe kwali walako n'olw'ensonga eyo twalina okukeera twakeera ssaawa nga 10 ne tusimbula okuva Entebbe naye ne tuddirengamu mu kkubo awo ssaawa zibanga ziyingira 12 tutuyingira Bbanda akabenje we twakafunira omukyala omwe yali asuze ndowooza nga alina byanywedde yava mu leeni ye n'adda mu yaffe n'atwambala head on akabenje kano kyenyinza okukajjukirako nti oba oliawo oba Katonda yatusaasira ne tuba nga ate ffe tetubadde ku sipiidi nga tudda buzzi ku luguudo kubanga kaalina hit kwegamba kyakuba ng'olinga ga waliwo ekyabise bwe kajja nze bwe mmala owulira ekyo nempita nti ayi Yesu Kabaka otusaasire Mukama n'abeera wa kisa nensigala nga nina kigambo nti kakkana it is just an accident relax kwega kyekyasigalanga munze nti it is just an accident relax kakkana tine bwe nasalawo nsikeyo bwe nti omugulu gwali gulaalidde era nefuna ddoboozi ligamba nti tojjaayo mugulu kakkana bagezaako okusikamu Entebbe kubanga Entebbe ye yali ekyuma ky'Entebbe kye kyali kiguyingiddemu naye nga tekyavaayo kubanga oli bwe yatutomera n'emabega abaali batugirako olwa sipiidi y'okumakya nabo ne batwambala babiri bwe tugenda mu ddwaliro batuddusa Naggulu Iran we twafunira first aid naye kyensooka okujjukira ku first aid eno nti obwongo bwaŋŋamba mangu nti mu nsawo oyina 15,000 nenzijukira nti eka nalese omukulu sente yaziguze materials zagenda okukozesa nga kubanga nagamba nti ali mu industrial art byagenda okukozesa nga agenda kukola emirimu gy'abantu nenga singa kati mpakuka muteekemu expenditure omanyi nakyo kitutawaanya olumu mu maka n'otabala munno bw'ayimiridde naye simanyi na mwoyo bwe yaŋŋa nti tosooka mupakusa good enough his number was off tekyali kirungi nnyo kubanga nga bw'ogamba nti funye akabenje gwe njagala yeyandisosobaawo naye mwoyo alina engeri gye yantuuza amangu awo ne mbuulirirwa mu nze nti mwami Bukenya kati tali mu position ekwanguyiza bw'anajja wano agenda kuba mu nnyiike ate nga financially tali stable manyi abaami muyina ekibonerezo kye mwatondebwa nakyo bw'eba ensawo teteredde ng'ate embeera eriwo ekwetaagisa okubanga okwata mu nsawo owulira nga n'obwongo bwongera ttabuka kakati kyenva ŋŋaana nze okumutracinga ennyo naye ne mbako omuntu omu gwe ŋŋamba Kigundu Isaac mukwano gwaffe kuba atumanyi awaka atumanyi he's more like a brother ne muga omanyi trace him omugambi naye mu ngeri enzikakkamu omumanyi Mwami Bukenya n'afuna information naye yagenda ogifuna ndowooza nga zigenda nga mu ssaawa 4 ffe be bakonye ku 12 kazigenda mu ssaawa 3-4 kakati bwe tutuuka mu ddwaliro first aid nali nze neetaaga jjukira babayisa mu bifaananyi byonna nze ndabanga kigere n'abandaba anyway naye bwe ntuuka mu x-ray bambuuza pain ogiwulirawa mugamba ngiwulira mu kifuba ne muno mu kiwato like ne mugamba n'ekirala sisobola kukyuka nti oba nekyuse ku bwe nti naye obwongo bwange era tebwakirowooza nti oba yonyinza okuba nga afunyeyo damage ne batukolako ne tugenda mu maaso kati bbiiru efuluma olina okubaako n'owuwasasula wano wenfunira abange ekkanisa yayanguwa in fact
amasimu agakubwa abantu b'ekkanisa one of the people yadduka eka era naye mukwano gwaffe yadduka eka najjayo abaana naganjira bw'aba agudde kabenje abaana waka nina obbajjawo kubanga yabadde nabo bwaddukeko okugjawo abaana ate n'amala obbatwala ewuwe ne badduka ate ne bajja muki ekkanisa almost the whole church wetusabira baali mu ddwaliro ng'oba olaba ono n'olaba ono oba owumudde n'olaba ono bonna in others abantu bambi baayangwa and it was in the middle of the week yali Thursday. Oh. Yes, it was a Thursday. Kati nga tosuubira nnyo bantu va ku bye bakola, you know. Naye bambi abantu baayangwa ne batwangwiza ate ne batakoma kutwangwiza ne batusasulira bills ezo zonna nga tekiriiko nti oba ono ayina owuwo oba ono omwami woono oba ekkanisa n'ekikolako abantu ne beekuŋŋaanya nga bwe beekuŋŋaanya ne bategeka n'entambula ne batufunira ambulances ne tuvaayo. Bwe tuva e Naggulu tutuukira Ntebe mu grade B. Naye ngenda otuuka Entebbe nalimu ng'omugumu naye ndooza pain accident ekula. Kubanga nagenda okutuuka Entebbe nga n'okunkwatako obukwasa okoone katanda kendiko mpulira pain zenna. Ate nga eriisa erimu glass yasigaddemu naye nga tetugiwulira kati nga nakyo kinnumya omutwe kati nga tetumanyi nawe eri. Naye nga kinnumya omutwe. Ne tubeerawo ne batandika ne batwadmitting nga kuba twatuuka Lwaggulo ne batuteekayo ne batuwa pain killers ne tuwummula kati nga n'okulya tetulidde olunaku lulamba ne tufuna n'ebyokulya. Awo Mwami Bukenya in the process of tukomyawo yali akase alinnya nsanga e Naggulu. Bwe bankubira ne baŋŋamba nti Mwami Bukenya wuuno ayagala kwogera naawe ne mbasaba essimu ne mbagamba mumpe. Bwe bamumpa ne mugaa tolinnya. Initially nali saagala ajje na Naggulu kubanga ekigere kyali kikyalaga nti kiregaya kiri kyokka. Bwe namugaa nti tolinnya mu process eyo ne batuleeta ne mukubira ne mugaa wonna wooli linnya ng'oddawa Ntebe ku grade B. Tutandika treatment Entebbe. Bansiba ebiseminti. Ekyamazima sinza kugamba nti accident twagizuula yonna awo. Naye Entebbe namalayo wiiki emu ne ntandika okubeera nga ne bw'ojja okundaba n'okoona katanda ekifuba kyali kitandise okunzimba naye nga bw'ojja okundaba n'okoonako katanda pain empitamu nzenna. Ne nkuba endulu ne mbuza ani akoonyeeku katanda not me. Naye n'omusawo wange gwe mmanyi ow'Amagumba family friend bamuyita Dr. Mutyaba ne tumukubira. Bwe mukubira n'aŋŋamba kaayitewo ku ddwaliro alabe. Yayitawo yali Thursday olw'eggulo olwo tumazeewo wiiki. N'aŋŋamba enkya bakuddusa ensambya kubanga n'ekifuba okuzimba wadde x-ray y'ekifuba eraga tewali nnyo buzibu. Nayo indication ya kintu kirala ne bagamba nti n'aŋŋamba nti kale tukutwala ensambya the next day. Ensambya ogimanyi. Sinza kukakasa nti between that time ya weeki sente zifunise oli akoze emirimu n'akola delivery ne bamusasula ne baba bamusasudde toli sure nti yes. Ne tusooka ne tutyamu nsambya naye nga ye solution ey'amangu gye nina kudduka kutaasa bulamu. Ne tugenda ensambya ku Friday. Ani atutwala ensambya? Mami Kawuma ye yakolanga ambulance ku luno emmotoka gye baaleeta ne batuvuga ne batwala ensambya. Awo nno nga n'okutuula bwe nti sikyasobola nga natambula nga ngalamidde era ne banteeka mu mmotoka emabega ne bangalamiza paka nsambya. Naye ng'emmotoka ne bwe tuba tulina eri maaso n'esibamu nange ne basiba n'endaya. Kwegamba I was in pain naye nga kati sikyazuula nti oba eri ku mutwe oba eri mu magulu oba eri mu mugongo nga mpulira omubiri gwonna gunnuma. Bwe tutuuka ensambya ne batusabirawo x-ray ne MRI y'ekifuba.
ne batusaba tukole didayima okukebera oba nina clothes mu kifuba kwega ne batusaba ebintu bingi. Mami Kawuma, Mwami Bukenya n'ab'ekkanisa abalala baasobola. Mwami Kawuma ye mwami wa Mukyala Kawuma eyakugamba nti obulamu kitono nnyo. Kubanga okuva wali we twatandikira okusaba naye n'okunkwatamu. She became part of the family. She became a mother. Nalabye mu comment section yagambye nti naga mukyala yo mumanyi ne London. Mukyala musabi nga wade tubeera London ne nga afukamirira baawe. Wow. Kati bambi yasigala family member era mu mbeera ya accident ye maama eyandi ku lusegere. Nzijukira olunaku lwe twasooka okugenda Ensambya bagenda okukebera ekisementi kye baasibye ku mugulu nga nerve eri irritated ewamenyeka nga yemu ku pain gye nnina empitamu ng'era omugulu gutandise ovaako ekigere kivaako kati nga balina okusalawo wonna ewamenyeka eno ng'ekisementi bakirekayo naye wali ewamenyeka basalewo basooke baleke nerve efune empewo esse. Nakwata Mami Kawuma nandi ate ebiseera bye yali mulwadde kati namukwata bwe nti mu kiwato olw'obulumi nga bakisala n'okumuluma ate basanyalaza ki basala kisementi si muntu basala kisementi naye ng'ogwo obulumi already oba kubanga ajjukira ne Katanda obutanda nfa kati bakoona ku kinninaanye naye namukwata bwe nti n'okumuluma ne muluma wano nga nfa nga nnoonya ekintu kye nteeka nga bonoga nti kannume wano ŋŋume. Bambi yayongera kunnyweza paka lwe twamaliriza naye twasiiba Ensambya twakeerayo ssaawa 2 kuba n'enkuba yali etonyerera ne tusiibayo paka kiro. Finances awo nnyinza kugamba kimu nti Mwami Bukenya, Mami Kawuma banga n'aba North London awo bajjamu ne batuyamba ne baweereza obuyambi n'ekkanisa awo saamanya bwe nayitamu x-rays MRI didayima kubanga buli kyajjanga nga tewali kikawansi wa mitwalo 18 meka 34. Katonda n'akola ebibye ne tuvaayo eky'omukisa omulungi n'ensangibwa nga siina clot kati ne tugaa nti ekifuba kirabika kireactinga kuba amawogwe gaali galaga nti galinga agazimbye ne banga kati tukebere birala mpola mpola. Bwe batandika okunkebera bantwalako mu emergency nga ntandise baga nti sissa bulungi yes ekifuba kizina mpula sissa bulungi ne bantwala ku emergency y'Ensambya eri awo wooyingira nga bakayingira nani nkooye kuba obudde bwali buzibye ne ngamba Mami Kawuma twali Mami Kawuma Mwami Bale Henry ne Mwami Bukenya ne mbagamba mbadde nsaba nasiba Katanda ngalamidde ne bagamba mbadde nsaba tugende ka straight nga nkooye ekyamazima wadde omusawo atuweereza mu emergency naye Katonda akola atya ebintu bye. Omusawo yali atuweereza Dr. Mutyaba anzigira kagamba muwala wange mu mutwale mu emergency ampita muwala we mutwale mu emergency kambalage ejeri atuwerekera tokanze mbaga muvuga akamotoka akagondi akatanda munteeke ku motoka tuddeka bwe batuusa mu emergency waliwo bano ba intern batandika okunkebera pressure sukaali n'ebirala basobole okumpa doctor nga balina at least bakebera pressure nnungi sukaali ng'asaza ali mwemu. That is why I have not been breathing. That is why I'm losing. Era bwe yakyogera doctor namugamba okebedde bubiddamu. Namuga doctor wuno nzizeemu omujjako omusayi n'enkebera asaze kati atatuuse ku 1.2. Wentegeerera how serious it is. Kuba nasooka ne mbaga kati mwe mwagala ssente. Nakyogera. I remember speaking it. Ngaliwo doctor ndiko yali Dr. Linet. Ne mbaga kati mwe mwagala ssente. Naye wentegeerera nti kyali serious. Bonna n'abasawo abalala bata abalwadde be baliko bajja banneetoolola onanfumita eno onankebera kino onankuba emiswa ginoonye. I was like, oh, then it is serious. Dr. Linet angamba nti Angela, I want you to relax. Sente zonna ezinakugendako wano ku kino kye tuli mu kukolako kutaasa
ngenda zisasula okulaga nti tetwagala ssente. Wow. Nali manya asaaga. Ne bankuba ne banteekamu eccupa 2 omulundi gumu. Nga balina test ze bakola kati we babuuza bendi nabo. Babuuza mwami Bukenya tayogera, babuuza mwami Bale mwamwadde eddagala ki? Yalidde emmere, yakoze kino. Bagezaako okumanya ki ekirese sukaali eyandibadde at least on 4 okuba ku 1.2. Awo nyinza okutegeeza nti awo we nali ndowooza ngenda ofiira mbagamba nti munteeke mu mmotoka mukole. Abandiko baafuluma kuba bo balaba abasawo, omanya abasawo bwe bapapa babanga bakuwa indicator nti omuntu waafa. Kyokka omuntu gwe bagamba afa nga bw'olaba njogera nga nkyayogera, though I was weak naye nga nkyayogera. Naye nga nze mpulira bulizi nti omukka mutono. Nsika omukka naye muki? Mutono. So, banteekako awo, bampaayo essaawa ze bampadde ne relaxinga. Ne baga she's now good to go. Bababuuza bill, Dr. Linet agamba I've catered for that. Bambi. Ng'alagira ddala nti ekyamazima wabadde ofa. Nolowooza nti ate ffe twagala ssente, so kufe katukutaase gw'ogende ng'oli mulamu. Kakati nkuba akafaananyi omuntu eyavudde eka eyava eka ng'agenda Mbale mu kwanjula oba n'obuvunaanyizibwa nga maama ng'omukyala okumawo ewaka nga teweeyinza nga actually kati buli kimu babula kikukolera. Kati ndaba obufumbo obutandise okutambula nga buvudde ku leeni emu buzze ku leeni endala. Awo ekisooka kye nali nninamu obuzibu kyali kyakunaaba. Nga bwe nagamye omuntu omuyonjo asanga obuzibu ku bukyafu. Ate teri kizibu nga kubeera nti tosobola amazzi tegayinza kuyiirwa ng'onaaba. Bwe nali mu ddwaliro Entebbe waliwo abannazaala wange maama wa Bukenya naye maama wa taata omuto musawo enakaseke ekasana. Bwe yali ku mulamu wange Irene nga nange yannaaza kuba musawo tumuyita maama Naalu naye yakaluubirizibwanga okujja okunnaaza kubanga nali seeta kati terera nkukuute terera nkukuute neneezinga. Ekyo kyekizibu kye nasooka osisinkana era bwe baali banzija mu ddwaliro yabuuza nti mumutwale eka ani agenda omunaaza kuba nali ntuuse ku sandooza ekifuba kyaleeta problem nti nga sisobola kukola bwenti saakola bwenti sikyuka mbeera bwenti omuntu ajja nkoleko. Ekyo kyali kimu. Sisobola kukozesa tooyi ne bucket ogigendako nzijukira waliwo leya with some other girls nga be bansitula mu kiro n'emisana olwo mwami Bukenya ate musindisa ddeeka mu kiro. Be bansitula nti kati bucket. Ekyo nakyo nga mpulira mu bwongo bwange. Yonjo. Kati baŋŋamba nti kati jjukira nva Entebbe batugenda ensambya tusiibayo twavaayo kiro nzire eka naye nga n'okunzija mu mmotoka ndi wakusitula. Emiggo twagigula buli kimu weekiri naye nga n'akagaali abugaali saakatuulamu balina kunsitula bwe bati saagala kunfunya. Little did we know nti nalina obuzibu ku mugongo oba ku socket. Bwe twatuuka eka abaana bange nali mbasabye babakomyewo naye kolwo baali tebabaleese. Kati nga ninamu n'ekito ekyali kiyonka kye bandeetenangako mu ddwaliro. Ne mbuuza omwami wange lwaki abaana bange tebaliiwo kubanga kyekyali ku bwongo bwange. N'agamba hani babadde tebasobola kulaba mu mbeera eno nga tukuyingiza, lindako bakole ki babakomyewo. Enkeera nabalemerako ku Saturday ne mbaga abaana bwe bava ku kyaki mubaleete wano ne babandeetera. Nenda okutuuka ewaka bambi nga mwami Bukenya yateeseteesa awaka mu ngeri nti kati gwe ndisivinga mulwadde anteeredde omufaliso mu ddiiro kwegamba ategese embeera nti ono muki mulwadde. Nentuula nembe nabeeranga nnyo mu ddiiro nga mu kisenge ngendayo kunaaba n'ebirala naye nga bwe mba ŋŋenda
okusituka kizibu nva ku mufaliso ne ntuula ku seminti ne mpalula akabina mu bulumi ngende mu kisenge kati nga challenge endala gye nnina bucket Mwami Bukenya bw'atabaawo oba omuntu omukulu yenna kubanga twalwawo funa omuntu omukulu okundera okunnyambako ng'abaana bange abaana bange Oren ne Docas ne Dalton kati ate ekito kyago mu kitundu kati Dalton ali myaka nga 65 Docas ali myaka nga 8 Oren nga 11 12 abo abaana nga be bantega bucket can you imagine naye nga mukuntega bucket ate balina okunsitula mami atule ku kibi ate n'obagobawo kati mumaze mugende mupereesu ne weebikka n'okola byonna byokola ate ne bajja bagikutegulako naye nga n'okweyonja obweyonja nina okumala osettinga akaveera wendi ntuule neekuute ate neesiimuule teweeyira mazzi naye nga nabyo byonna bikolera mu pain kati waliwo akaseera mama azaala Bukenya lwe yajja nannyambako naye olw'okuba naye yalina obuvunaanyizibwa yamala n'addayoko nembeerawo nga omuntu azze nannyambako bwetyo siyinza kujjukira abantu bonna nti Mwami Bukenya bw'abeerawo akuleka buli kimu akimaze n'atambula olumu bambi n'akuleka nga weebase tayagala nakuzuukusa n'agenda naye akyape kuba kati twali tutuuse mu kattu nti ssente tuzeetaaga nnyo obwetaavu awaka bukuze nga tutuuse mu kattu nti twetaagawo n'omuntu ow'amangu kubanga nze muntu eyali takkiririza mu kufuna help waka ng'obyemalira nga nsobola ogamba nti nedda kankole emirimu paka ssaawa bwe ziti abaana ono omuto ntambule naye bali bagenda kusomera tambudde abaana bange nali naba training nti if it is not school time awaka babeerawo ne beerabirira paka lwenzira oba paka oba bwe mansiibyawo kubanga nali sikozesebwa by then nga neeyiyiza byange kati kitandika otukaluubiriza ekibuzo kyange sinnakyogerako olwali tekitegeeza ninakyerabidde ennaku embi nga zikujjidde oyo omwami wo oba omukyalawo asobola okuyimirira naawe kati tuli ku mulamwa balina okufuna helpa ate akola yeetaaga okwongezaamu kati mu kukola naye ate muudu vibe eyo gy'abadde ng'afuna bulijjo kati ate yesse kati ng'alina challenge esinga obukulu yanze bwe yandirese waka nga neesobola naye ate ludda ngenda ninga nti oba Katonda akola bibye ngera bwe nagaye nti ebya Katonda bya Katonda olubuto luno lwa kino kibebi jjukira lwankubako wansi ne lumuwa training kubanga Mwami Bukenya bwe nabeera olubuto olwo kibebi ekyembaga eky'omwaka ogumu n'ekitundu bwe nafuna olubuto nefuna threatened abortion ku myezi 2 nga lwa myezi 2 ne bambi kuba teyampisa bulungi naye ne banga olubuto mweruli naye gwe obulamu bwo bubi tebujja kusobola kubeera ku ttaka Mwami Bukenya ayina engeri gye yafuna training akeera n'ateeka abaana ne bagenda ku ssomero n'akufumbira n'akola atya n'akuleka nga buli kimu akimaze ayozeza engoye alongoseza n'agenda n'akola nadda n'amakinga sure olidde kino ate nga ndi ku diet eri special kati ndoza training eyo erina kye yamugattako ng'afunye akabenje lwakuba nti ate we nafunira akabenje obanga ne ssente zeetaagisa nnyo kubanga awo nga ne income esalidde ddala kati ne kisooka kitukaluubiriramu naye Mukama tumwebaza in the due course nzijanjaba omugulu tuzuula nti bakyatandika mpola mpola soketi yeeno eya left omugulu ne guba nga gukubagana mu hip oba osituka oti jjukire no ina kiseminti oyagala okukwata emiggo ne gukola sound n'akuli okumpi naga nti ki ekikubye naye nga mugulu
bwe tuddayo ensambya kubanga by then nali nganzira nsambya ne baŋŋamba nti socket yafuna crack munda naye ntono esobola okukwata empolampola ate oluvannyuma ntandika okukaaba omugongo sisobola kwebaka nga ntunudde waggulu banzayo baŋŋamba nti wafunamu katroma katono omugongo byonna ng'olaba bitono kofi ebyo bitono kakati tufunayo omuwala ayina kuba mulamu wange mwannyina Bukenya naye bwe yajja ewange n'ansaba mbeere maama we nenzikiriza mmuzaale kuba nzaala ngabi era bwe yaŋŋanze kati oli maama wange ne mugamba kale oba osazeewo neme kuba mukyalawo kambeere maama wo omuwala ono nakati nkyamulina Rachel ne Rachel bwe yajja nempewukako nti yalimu mukulumu nga sikyali ku bunkenke ate nga sitya mugamba nti kati baketi kwataamu ne mwami Bukenya n'arelaxingamu ku byawaka n'omugamba nti kale wadde kino tokimanyi bw'oti naye kikole bw'oti nga mmunyonyola ate n'abeera mulungi nnyo n'anjagala manyi omuntu bw'akwagala akoppa by'oyagala abiyiga abikwata era Rachel n'atandika otulera kakati wano covid watandikira nga twakaza abaana ku masomero mukama yali atusasidde tufunye fizi tuzitaddeyo buli kimu tukikoze nti covid lockdown neruma tulina okugenda mu malwaliro nejjukira okugenda mu ddwaliro awo ng'omala funa kipapula bwe nkubira omusawo wange nanga manjera magumba tegatta covid yatta naye singa akugwamu awo nga bw'otunula bw'otyo tojja kudda ngulu naŋŋamba beerewa therapy treatment check-ups ezaali zirina okuddako ez'amagumba mugongo biki ne tubivaako mu covid ne mwami Bukenya atuula naye mukama mwesigwa twalya nzijukira waliwo abavubuka b'entebe abadiventi esaya bajja ne baasa ebaasa oba ndigyerabira ndabika natereka ne mwebazajjira bajja ne baasa ng'erimu 6,000 nembanga awunga ninga oba bali siriyasi oba bagireese ng'erina gyeraga nga ndi posita nenjikebera nenzamu nenkebera nga mulimu obuzike nenjiramu nenjibikkako nembabuuzaako naye nga byembabuuza sikyabitegeera bambi ng'olaba nti Katonda akufiidinga yes covid olwo atandikiriza lockdown tennaluma nnyo okutandikaga nti kati na kino mba ndi awo era abavubuka b'entebe ne beekolamu omulimu ne batugulira emmere olwo covid kati atandikidde ddala emmotoka n'ezitambula zikyuse bugaali kyenyinza okugamba nti Katonda yatulabirira okuyita mu bantu be kuba ne mwami Bukenya yali awumudde ng'emirimu gyabwe tegikyakola abeera nnyo mu masomero construction abadde yakamugenda naye abaddenga nnyo mu masomero kakati wano wentegeerera nti it is time for reality tunuulira abazaali waka tunuulira abaana bange ne tunuulira embeera mwendi ekirala kyesigamye nti obwongo bwange bwatawaanyizibwa nnyo kubanga sisobola kwetuusaako bye namanyira kwetuusaako nti situka kola kino tegeka wano longoosa wano I used to complain all the time bwera ekinabiro kirabika na kikyafu kyekiwunya mpulira ekikyafu mulongoose no all the time nga mpulira waliwo ekitateredde kubanga namanyiro situka nembikola nze nga ndaba abaana tebatukula nga ndaba oba n'engoye tezikyatukula nga olwo buli kimu ndaba kigaana ndaba oba n'emmere tewooma gani ntandika n'okweronda kati ate covid n'amuleeta n'anteerawo omwami n'abaana nembalabaawo ne banneiba nembawuliriza nga nempulira nga oba kisusse nembeera nga ndi mu ddinaayo ya bulema ndi mu ddinaayo y'ekyo kyempitamu naye nga ate nina obbikkiriza nsobole obbiyitamu mwami Bukenya yagezaako nnyo okumpapati nga newankubadde nga naye yanafuwa
okutuuka ku seri kutunulako nga n'amaziga gamuyitamu olwo. Mpola mpola Mukama n'atusaasira ne tuyunga ffekka. Tereza emitima gyaffe ne gikkakkana. Era nenziramu nembeera omukyalo omulungi ne mu kiseminti kyange. Olowooza saafuniramu ka bebi. Ai! Awo nga nfunayo n'olubuto. Tuli mu COVID, omwami ali waka. Ndi mukyala. Oli yenkana atya? Oli ali mwaka gumu kati ndowooza nga n'emyezi 8-7. Mu njogere nyangu oli yaligambye nti awo wali weetaagira okusipesinga kuba gwe kennyininyini. Ate ng'abasawo bangoba family. Ng'era family yokka gye nnina ya safe days naye during that time nga siyinza na zibala kuba obwongo bwange bwali tebuli ku ekyo buli kujjanjabibwa. Abasawo family bagigaana? Yes. Twali tetukwatagana nze nayo. Okumala ekiseera nakozesa ez'enjawulo buli emu ne reactinga bubi. Omubiri ne guzigaana ne tuzita. Olubuto oluzze musanyuse mutidde bibasobedde. Kubanga ebibuuzo awo nina bingi. Nga bw'obirina bwe nabitwalira Katonda. Ne mugamba omuleese nnyumirwe, nsanyuke, njaguze kuba gwogaba abaana. Gw'omuwalabye akabenje. Wakalaba nga kajja n'okaganya ne kajja. Omanyi nali njogera ne Katonda kati ekyo ekiseera kyali kyakumusisinkana 1-on-1 nga n'omwami tabiriiko. Mubuuza nti Mukama ati omanyi omubuuza nga ntunuddeyo kuba batugamba ali waggulu eyo nange kyenzikiriza. Ne mugamba nti kati waluleese nnyumirwe nsanyuke. Is there something? It took me a while nga n'ennyumba sikyagifuluma nti ntuleko wabweru. Olwo ne mu kiseminti bakisalako half. Bakiteekako akagatto nkirinnyisa kubanga eggumba lyali luddewo okukwata. Eno walinga ewalamu naye wannuma. Sinnayingira mu kinaabiro kuddamu kunaaba maze emyezi naaba ka towel, you know? Nendaliko buuza Katonda ebibuuzo olwo. N'omwami wange olwakiwulira naga nti abantu ngenda bakola ntya. Society. Bagenda gamba nina amaddu. Ne mugamba eby'abantu n'amaddu gaabwe bireke kubanga ndi mukyalawo. Wali oyigenda waani. Naye ekikulu wano tuyitawo tutya. Kati mpola mpola olw'okuba nti Katonda bw'oyogera naye akwebikkulira. Yagenda atuwa engeri gye comfort. Nti ne bwe twawulira ebigambo nga kimaze osaasaana nga lugenda lukula. Ebigambo byatya byawulikikako era? Ebyamala ne bifuluma. Nti teyeewummuzaako naye. Teyeewummuza. Omuntu omulankubira n'essimu nanga nti naye bane Bukenya kiki kyo kyalina ekyo ky'otasobola kugumiikiriza ne mubuuza nti muwaani. Mwange. I was away. Yambuuza Bukenya kiki kyekyo kyayina. Ky'otasobola kugumiikiriza ne mugamba nti kati muwaani. Oyo mwami wange. Kati gwe during COVID season, what was I supposed to do? Not even COVID. Omanyi omuntu wataba busy. Not only, ofulinafuna akabenje ng'omwaka guggwako, tutambudde kumpi tuli mu airport tugenda mu May. What do you expect? Wosaasirira munno nga muntu. Ate nga kino kankyogere ng'ekitundu ekirina okukola emirimu tekyafuna kabenje. Wefuge. Nefuze. Kakati awo wengambira nti abandeke. Naye gye nakomanga okwagala oshaninga abantu n'okubalaga nti nze kye nakola si nsobi. Gye nakomanga okulinaana Katonda omugamba nti naye waleka olubuto luno for a reason. Kati nkubirako omusawo omu agamba nti Angela, it is okay. It is very mature. Okay. Ky'oba tokola, don't strain. When you feel pain, relax. Osobola okukuza omwana ono mu ngeri eki ennungi. N'ekirala tunuulira eddagala lyonna lye bakuwa n'ebintu bye babadde bakuwa ebiteetaagisa ku ki olubuto. Tugenda maaso na lubuto lwaffe nga lukula. Nze nga nnyirira nga nzimbagata nabwe nti ng'obulema tolinawo obujja.
ng'omwami wange banaye nina omusajja alabirira. Hey, oli ne bw'aba ali stressed asigala akulabirira. Yandabirira to the extent tinatuuka ekiseera ne ngamba it is okay. Ate yandaga nti yes ofunye olubuto mu buvune naye nze omwana mwagala mwe mumanyi tuvaamu n'obanga eyalufunisa ekiti oba gwe yalwefunira naye yanga nti it is okay omwana nkola ki ne mugawa watyanga balongo nangamba ne bajja bana bange nangamba tozaala ebyana ebirungi kwegamba nayongera nanzirizaamu ddala amaanyi nempulira nga it is okay ne lukula kati wari yange genda mudwairo nga bangamba oli wa kiso saabimanyiira sibyagala saaga kunnongoosa tukayana n'omusawo ngamba njera oli wa kiso soketi eyo tetuyinza kugamba nti tukkiriza ozaale bulungi tetumanyi oba amagumba ganadde oyinza obutaddamu kutambulira ddala nga tukkiriziganya n'embeera awo nno bwe mmala okuzaala ozadde otya bansala ne bannange olugendo lw'emyezi 9 bansala nnoddi lwempeza omwaka gwennyini nti lwe twafuna akabenje lwe bansala kubanga n'omwana tebamulinda kukula bulungi nafunamu issues era ne bankuba eddagala akule mangu amawuggwe bamuggyeyo kubanga nali ntandise okulemererwa sissa bulungi nozanga amawuggwe gange nange galwana ne bamusalamu naye basalamu omwana ono nga mutini bwati omusawo yangamba nti twamusanzeemu ne code ne mugaa that is the reason lwaki ku lubuto abadde teyeekyusa nnyo abadde akyuka katini kati muyinza n'omumala ennaku nga 2 nga tomuwulidde ate nga ku lubuto kwonna naafunanga issues za sukaali asala nendya akawunga nendya bikine naye byonna era teyagejja naye yali Katonda osanga amagumba tegandimwetisse nakazaala kawa 1.8 nga n'otusuwa otubala nga keeru bwe kati naye nga kali healthy kizibu kye kyali ku mawuggwe era bwe bamuteekako oxygen ennaku n'atereera ne tubeera naye bulungi ne tudda n'ewaka ate Mukama n'atusasula after 1 week nga nzirayo okukola review ng'agenze agenda kuweza 3 just a week yes Mukama yampa nyonsa awo nga tutandika ate bulamu bulala tuddeyo mu magumba kubanga nali ntandise nasula mangu emigga 2 nga ntandise ogumu naye nga tegubalansinga munze muli mpulira I'm not balanced ne bantwalako ku Koso ne tukebera bye tukebera naye nga buli musawo agamba butono give it time ate kati obadde mu kuzaala butono give it time ne tutambuza mpola nange ne mpulira nga omubiri gulinga ogukomawo kubanga bangamba nti amagumba agamu bali bangambye soketi eno baba bagirongosa netaga obukadde 12,800 by then ne bangamba naye eyinza n'obutakusiima n'ofuna kansa dindamu engamba okay ne mbagamba naye problemu yange ekyali kwebaka ne bangamba nonya ssente ne bantwalako mu x-ray ne balaba omugongo ne bangamba mugongo gwo mukadde amagumba agamu galaga makadde naye nonya ssente ogendera ddala mu MRI bakebere eggumba kuki ku disk kagumba konze kale naye nze nalowooza nti mpiikinga buli lwe natambulanga ne mpulira amaanyi buli nasimbanga omugo gwo ne mpulira amaanyi nga mpulira nkola ki nga mpiikinga naye nga issue eriwo nga mwami Bukenya okukola kwe kunafuye ndowooza kijja naturally ng'omuwi w'amagezi takyalina nnyo kyakola kubanga buli lunagezangako okola emirimu nga bangamba buli lwoba ne pain don't buli lwokola ekintu n'owulira mu pain relax lunabangako kyenkola kati lumu mugamba manyi kangene mbere nga monitoringa ku sites ezimu olwo agenze mu painting compound designing nga mpayo site emu oba 2 ntula ku piki
nengenda ne monitoringa olwo ne mu kanisa nkomyewo kuba wali obuweereza bw'abakyala nabuwumula obw'oku district mu bavubuka ne mbuwumula naye wano ku mulundi guno banzizizza namu ndi ku family life mu bavubuka mpulira ndi active olwo kitabani kyange kiwezezza n'omwaka ntambula nkola I moved on nga nze mpulira obulamu butambula mwebukenya nampa ne sites I monitor this one, monitor that one. Si nga economy ndowooza bwe yakyuka nga si birungi nnyo nti byatutawaanya namwe okuba nga tusobola okutambula okugamba nti kati MRI kati kino ng'abasawo schedules bwe baali bazaagala naye omanyi abafirika tulina weakness bw'oba ekikuluma tekiganye kwebaka ekintu kimala tukuba ku ndiri nekikutuuzaawo era omala kuga nti nagasituka gaganye noga naye tuddukeko muki mu ddwaliro kati ngenda ne ku sites naye lumu mba nva ku piki guno omugulu ne gugaana otambula n'ensimba omuggo mpalula omugulu nga nfa obulumi buli lwengezaako ogukaka nga guzitoyokega nga gulinga gwe banzijjako nti teguliiko naye ng'ate mpulira pain nemukubira ne mugamba nti oba kuweekansa weno gye mbadde ndeteramu akamere kange ak'oku site nangamba hani relax toddayo ku site n'ateekayo abaana n'ateekayo omuntu omulala kyokka nga nze mpulira nali mpiikinze ate nga nsasula musajja atu nga nsasula ddeyire kati nga mpiikinze mpulira bitandise okunnyumira nange bansasula bwe baleeta sente z'abako ate nze mbasasula nno zijja nentoolako gwe wakoledde zino gwe naye gwe bwe wakoze byabuzeemu kusaza 5 kakati bwe yangamba okudda eka nenzikiriza naye nga mpulira payini nga weeri naye nga mpulira manja kati what I did nembeera involved mu kanisa waliwo program gye twali tutegeka yabavubuka basingles nengamba let me get involved nembeera nga ndi up and down bwe tunoonya ekifo bwe tutambula bwe twali ne mukyala Kigundu Dora omuwala oli gwe nagambye yajja naanona abaana by then yayita nafumbirwa Kigundu wenfunira akabenje yayita nafumbirwa Kigundu amufumbirwa mu covid kati bafuuka ab'emikwano ababiri mukwano omuwala ogwange n'omukwano omulenzi ogwa mwami Bukenya bafumbo kati batwanguyiza so ku luno namukubira ne mugamba nyambako ku kino ne ku kino family life eno tugendeko wano tukole bwe tuti abadde nga nnyamba kuba ne mu ddwaliro okuzaala biki abadde nga mbeererawo naye Dora yatuuka ekiseera n'alaba nga nafuye kubanga I remember one time twalina meeting naye nga nina therapy eyali esookera ddala therapist bwe yajja kyesigambye mpozi nti twatuuka ekiseera nga eddwaliro litulemye okugendamu nga sente ziganye okuwera nga bwe bazaagala olwo tutandise okuwatanya bwe tutagenda kooso tugenda Nsambya ne tuyambibwako twali mu ka meeting ne tufuna Professor Lauben Mugera najja nabeera mukwano gwange omanyi nze ndi social naye yatwala akadde after the come meeting nga wayiseewo oba mwezi oba weeks najja ewange waka bwajja nansanga mu bulumi kuba nali ntandise n'okukaaba amaviivi nangamba Angela dduka mu ddwaliro ne mugamba Musumba njagenda kiki ekiganya ne mugamba njagenda mu ddwaliro n'akwata mu nsawo nanga kankwekuka ekisumba ogende muki mu ddwaliro ne mugamba Musumba ate ffe tuyina okubawa nanga tokagaana nkakuwadde mu bulungi nampa ssente nasikayo amazike sijja gagamba nangamba nti genda mu ddwaliro profesa bwangamba ogenda mu ddwaliro andirectinga ku musawo nti naye bw'ovaayo kubira omusawo ono omuweereza ebipapula byo w'amagumba akuyambeko ku therapy nti kale bwe nvaayo ku koso nagenda nankeera bwe nvaayo nenkubira omusawo bwe mukubira ne muwa results nanga Angela amagumba makadde ag'omugongo kuba twakebera mugongo gwokka nanga amagumba geekuuse kati omusawo teyatunula ku myaka gyange nga tumuweereza ebifaananyi naye nangamba nti kuno ku WhatsApp sikiraba bulungi singa kibadde mu soft copy nja kujja ewaka nkisome bulungi olunaku lwasooka okujja akisome
Lwandaba nti nina emyaka 3 ekifaananyi kiraga wa myaka 6 ekika ky'amagumba. N'agamba nti mbadde mmanyi bw'oba muto nnyo oli mu 5 naye neewuunyiza okutunuulira omuntu nga yakutte omuggo ng'ate ndaba feesi nto. How old are you? Ne mugamba ekifaananyi kiriko myaka emeka? Tewakiraba? Nanga oh sorry, I didn't concentrate on this. Nanga lwaki amagumba go gakaddiye ag'omugongo? Remember twagenda mu COVID ne tufunamu okuzaala. Bwe nava mu kuzaala ne geetuulako, discs were herniated ne kati go gennyini gatandika okwekuuta. Nangamba naye we can start with therapy. Ne tulaba progress naye sooka ofune belt ne therapy n'ebirala. Nina abantu ababadde bange nga seetagana kumala banyonyola akubira n'akubuuza Angela, how are you doing? Namugaa ndi in pain but I'm fine. Watandika ofunyawo enjawulo kino na kino nakuwerezayo 10-20 bw'atyo. So waliwo omukyala w'omukadde mukwano gwange gwe situulangako naye ku mmeeza nti tunyumize eddakiika 10 ku 3 naye mukwano gwange yampereza emitwalo aga. Nanga Angela funako omusipi mukole biki kuba yali ambuuziza what is happening. Ne mugamba bangambe just nfuneyo belt njira ngu sibantandike ne therapy. Did you get a belt? Ne mugamba no naye nagaye mwami Bukenya afune wajija. Nangamba lwaki omusawo yennyini sigwe muwa ssente? Bwe tugenda okutandika in fact twagenda omusawo yajja kuba transportation yange enzibu kati bwe watabaawo mmotoka siva waka baŋŋaana piki. Bw'ajja omusawo awaka ankozesa therapy, Dora alina okujja tukole meeting tulabe engeri gye tugenda okuddukanya olunaku lw'abasingles. Omusawo wamala okunkolako therapy angezesezza ankubye pain killers ansibye omusipi abindaze buli kimu nga bwe kirina okukolebwa. Yandeka ndyokke ne muwerekera paka ku gate ewange nga sisimbye na muggo. Bw'afuluma ne ngamba abaana sukali wange asala. I think I over exercised. Ne ngamba abaana my sugars are dropping. Mpulira nga sikyategeerekeka. Ne bagasigana na kupima. Just bring me something. Nanga mami wabadde olidde? Nti nedda. Ne bampa ekyokulya mangu. Bwe namala okulya nsituke ngendeko mu bathroom neneka omubiri ne gujugumira. Ne mbagala naye basukali yaganyo sala naye ng'ate mpulina stabilize nga ntandise n'otuuyana. Yaganyo okuterera okubalansinga. Nentambula neyongereyo mu bathroom. Ngenda okudda nga nvudde mu bathroom nga ntambula bwenti. Nga ndimu ningalimu musisi. Nenkubira omusawo ku speed. Yali tannaba na kutuuka gy'alaga ne mugamba nkankana. Nangamba you feeling pain anywhere? Ne mugamba no. Nangamba pain killers zikyaliko naye nerves zirabika zireactinze. Nangamba try and relax. Nengezaako beera ku buliri relaxing ne kigaana. Dora ajja banzijayo mu kisenge okunzijayo nga n'okwetambuza ngenda nti naye ng'obwongo bwange bugamba you have to continue ogenda okole meeting n'olyaze meeting mutegeke bye mutegeka kubanga twayo obudde butuggwako tulina abantu be tulina osisinkana tulina sponsors biki mpapa ntuuke mu ntebe nentuuka mwami Bukenya naye tumukubira tumbulira situation eriwo teyaliiwo najja n'omwami wa Dora naye najja kwegamba nga buli omu ali concerned lwaki ajukumira. Nziramu nkubira omusawo nkimunnyonnyola nga mutuufu kati awulikikanga agamba nti naye what is wrong. Naye yasigala ku kimu nga those nerves are reacting naye nga tamanyi kivudde ku ki so zinnakankana. Nentuka nange nenkitya nga n'olulimi terukyasobola fulumya bigambo mu butuufu bwa flow ya bigambo nga bwenjogera kati nga naye nga nti ne mu ntebe neebase mu ntebe naye nga
ndowooza ye moment gye nasinga okutya n'okusinga bwe nali mu accident. Kati ne ndowooza olw'okuba baali bangamba dda nti nerves ku mugongo ziri irritated zinyigiddwa, ne ndowooza nti waliwo ekitundu ku nze kigenda switchinga off. Ne tusaba, siyinza kulimba meeting twagikolako bye tusobola ogikolako naye nga tesobola kubanga Dora was almost crying, the husband was disturbed, nange omwami wange nange bimudisturbinze paka lwe nabagumya nze kennyini nali nsituka nzijukira nali nsituka nga ngali mu Kenya ati ddamu nsitulo ntwaleko mu bathroom. Ne ndaba nga bantunuulidde ngenda bwe nti ne mbagaa nti don't care, God cares, tujja kiyitamu na kino tuyise mu bingi. Naye nga nange in the back of my mind I'm worried. Naye nga ate nina okugumya abandaba n'abaana bange nga banneekwese. Mwoyo oba yaŋŋamba atya? Waaliwo omwami eyali yaŋŋamba nti ebikola by'ekitafferi birungi nnyo ku sisitimu y'omubiri bigizuukusa. Ne ŋŋamba omuwala Rachel ne mugaa Rachel, find ways of n'ebikola by'ekitafferi ebweru mu bintu emunanga mami nali already nabiterese okuva jjo ne mugaa nkozesa ebyo ne mugaa birongoose obintereko nga kyayi ku mazzi binywe. Nenywa amazzi ago after like an hour omubiri ne gugenda nga gudda mpola ne ntandika owulira nga nsobola okwewulira omubiri gukomawo sikyakankana. Mwami Mukenya kye yayita musinza kikunnyonnyola nga ndaba bw'atyo naye buli ddakiika yayitawo nga yeesooza nga yeesooza. Olwo tuba twogedde bingi nga buli lwantunuulira bw'ati bwagira bw'avaawo bwagenda mu kisenge bwakomawo bwantunuulira wa awo therapy nerabeka nga omwami wo yeesooza. Nkitegeera kakati bambi therapy awo naaba nga tulina mutwala sirera yaŋŋamba nti kyowulira tosobola kukola tokikola. Naye oluvannyuma lw'ebbanga nga nkozeeko ku therapy pain yeeyongera. Byeri aŋŋambye okukola ebimu ng'ate pain esukka. Ne ŋŋamba Mwami Mukenya kati kino kikuze. Tuvudde wali ku nnyanjula kati kino kikoze eki? Lwaki ne therapy egaanye okukola? Ne kituuka ekiseera nga ne pain killers tezinkolako. Bwe ngenda mu pain mba ngenze ne mpunga n'okuwunga n'omutwe ne gukyankalana. Nantunulako naye nga nange n'ekyokumukolera si kyakiina n'abaana ne basoberwa ne bakaaba bakaabye nga nange neesobeddwa. Ne twegayirira Mukama ne tukubira omusawo Mutyaba n'atugamba mujje. Bwe nagenda nankwatamu nankebera nagenda nsambya nasiiba nayo. Bwe yajjira nankwatamu n'atusaba MRI y'omugongo, n'atusaba x-ray ya pelvis, n'atusaba x-ray ya knees, n'atusaba CT scan ya knees. Okubibala abalamu nga tuli mu kakadde n'ekigwamu. Ne nga Mwami Mukenya tuddeyo eka. Nze bwe mbala abalamu ekintu nga naye tetuyita naye tulina obwetaavu obulala nsooka tuddawa kubanga income yali yakyukira ddala siyinza kubuulira how was it got. Ne mga tudde eka. Bwe tudde eka ne twogerezeganya ne tutandika savinga n'aŋŋamba kati oluusi muba musavinga kino ne kigwa mwana n'alwala kino ne nanga ne kati tunaasavinga ssente ezo ne tuzifuna. Ne mugaba Mukama ajja aggabirira. Nali ndi awo nga Mwami Kigundu akubira nga ngamba Angela, I'm tired of seeing you in pain. Yajja nga n'andaba. Nangamba tuyite abavubuka. They will. Ne mbagamba naye bakoowa abantu baavu. Naffe olaba tuli baavu nabo baavu. Nanga nedda. Guno mwoyo gwa ggwanga buli omu akwate kyakola ki. Ow'ebbiri, ow'ettaano, ow'omutwalo we. Ne mbagamba kakadde akamu. Kale. Omanyi ne Friday olumwe tutawaanya ate ye omwami wange yamumenya naganedda omusajja agabirira nga wadde kiruddewo
Nemga Isaac agambye bakoyo okundaba mu bulumi naye jjukira Jenko mobeera mu bulumi kisusse so zingano ogenda mu kinaabiro kutandisa okukaluba eyali anaaba emirundi ebiri n'ogumu gummenya baŋŋamba mami amazzi tugataddeyo ne ntandika okuba pulaani oba ntuule ntya oba leero naakuuta amagulu oba nakkirira koffe kale bakikole mwami Mukenya nakkiriza nagana ye kale nembako n'omukutu gwe naggulawo kaawo mu bannakenya baguyita mchunk something nga njagala oba tukyanguye kubanga oba ngambye n'omugongo guyinza okwetagisa olongoosa ne pelvis ne mwami Mukenya nanga kati gino emikutu gyoggulawo mukazi wange kale guleke when he made that statement nenziruka emusinene nenguggala nanga ate ogadde gwaki nemuga you are my husband manyi obunafu bwo kati we buli nate sagala ate kuwuliza nti ate tosobola nangamba ekyamazima si butasobola naye tebansasula I've done this ng'ate byonna mbimanyi kubanga nze n'omwami wange buli kimu ekyaffe kiba ku table his income how we spend it nze mpayo ekimu ekyekumi nakiwaayo ntya nga simanyi kye yafunye nze basa ne bwe mba sisaabye nze ngiwandiika nze mmanyi fiizi z'abaana buli kimu kituukira ku nze in fact yewange noza nze kashiya ndina akatandika omugamba nti hani tugulize ku kino hani tukolere ku kino but most of the cases nze kakati olw'okuba mmanyi yamala nakkiriziganya nange wadde omukutu guli naguggala naye abaana ba district abavuka ba district ne batwegattako ate ne bakikola mangu within a week ne ŋŋenda bwe ŋŋenda ne bankebera ebifaananyi ne babimpa in fact basooka image center basooka bintera ku email bampereza mu soft copy batwali tupapa ate batugamba come back tomorrow ate omusawo nninze ensambi ayagala biraba ne ŋŋenda ne Mengo ne bankuba ne bakebera mavivi ne pelvis kati what surprised us was this nti ŋŋenda otuuka e Mengo ŋŋenda otuuka ew'omusawo interpreting ebifaananyi nga lumba spine bu discs busatu obuddiriŋŋana buli herniated buweereddemu ddala ge magumba gali ageetuulako ageekuuta obuddiriro obubiri nga gukkiririra ddala gye gusembera bubulginze bufuluma kubanga geenyize nnyo the worst part pelvis oba yakikola lwaki naye yo omusawo agamba nti yeegaaya eggumba lyerya ne lyekuuta wano we ligattira ne liggwerera ne likola gapping ya ddabo nga bonogamba centimeter kubanga bandaga nti zirina kuba 3.6 something kati ng'eri ku no ziri 6.3 ng'eri ku 12.9 ng'eno socket ezemu okubagana ekirungi ne basanga nti amavivi tegalina buzibu naye nervous system yegatawaanya enyigiddwa okuva ku mugongo ku pelvis kati sozi ne tubeera awo ne tuwandiikirwa therapy nga buli lwe tulina okugendayo ekitono ennyo tulina okusuula emitwalo 15 transportation tetukyalina mmotoka ogatteko zoyina osasula mu therapy ne bw'otambudde nabo kubanga sitambula nze kamwe Mukenya ne bw'ataba I need to move with someone ate omukulu kugamba ng'obalirira nti nina okuliisa omuntu gwe ntambuza naye emmotoka gye ŋŋenda nayo ngisasula amafuta oyiyo otya oyitawo otya ate omale ogatteko ne ez'eddwaliro ng'ekitono ennyo olina okubamu ne 15 olwo kitono ogenda kunyigiriza kati ng'ate nina challenge okulya kwange nina okulimitinga neme kufukaafuka kuba nina kutuula nina okumanya nti ate ndidde bulungi ate sukaali tasala kyesigamye nti wali mu process ey'okutawaanyizibwa ebirowoozo na biki n'obulumi omutima gwatawaanyizibwa ne pressure nayo n'ekyankalana netandika okugenda nga mu heart center ekisubi ne tugendako ne mu heart institute e Mulago kwegamba nga pressure si nnungi
kubana kati etera n'erinnyamu naye kati mukama asasidde tugicontrollinga nga sukaali asala talinnya reyali alinnye asala busazi naye bw'asala akkirira n'atuuka ne mwemu nga nina obulumi sikyasitama sikutama sitambula kati olumu nga bwemba ntambula naddala waka hotels sikwata muggo nga nina gendera mu side bwent eggumba teridda liti linnuma kati nga nditwalira mu side kati nenga kati oba ndi kuki bwe twadda ne bonna baali batulagiridde nengamba mwami Kenya kati omanyi tusabe Katonda olwo tukubiddeko mukwano gwaffe akola mu Cancer Institute tumunyonyodde just okumunyonyola kuba she was one of the people about supporting nangamba njera tosooka genda mu byuma ebyo tosooka genda mu therapy ya magnetism things ezo obadde already oyita mu MRI x-ray you're going to get cancerous cells mu kifo ky'okupapa okugendayo musooke muddeeka mu relaxing nga bwemufuna ne ssente n'ekirala kendeeza ku ddagala bw'olimira nnyo ebikaawa kubanga ekibumba kigenda kukoowa kwegamba ate naye naŋŋamba ebintu ate ne ŋŋate kati nkole ntya kati eddagala lirina ossala ate ebyuma bangambye nsooke nkole ki awo oyinza okuteberereza kye tuliko ne kye tubaddeko ndaba obufumbawo olusozi ndaba olusozi omuntu bw'alinnya olusozi n'alumalako asubira Kaserengeto naye ndabanga mubanga abamalako olusozi ne mutambulako sina Kaserengeto kabanga kaseetwe katini bwe kati ne muddamu ne mululinnya mubanga abaluma ne muddamu ne musanga nga lusozi ndaba abantu bali abaali mu lava eri ey'ekimmemmette ziri ennaku embize natandika nga njogerako ndaba nga zaamuddiringanwa naye nga lava ogamba yaggwawo wangi nze neeyagalira omwami wange ate sozi kino nkyogeza mazima nga n'eggulu lindaba ate Bukenya laavu yeekuze bukuzi kubanga yatuuka ekiseera naŋŋamba kati ate mpulira saagala wadde n'okuwulira akagamba nti oba Angela bamugambye kino n'anyiiga oba ono yakoze kino kugamba n'okwegendereza kwe ne kuwera omanyi we need temperance mu bulamu buno naddala obufumbo bw'oba tolina nnyo okwegendereza omunno oyinza omuggyako easily naye n'okwegendereza kwa mwami Bukenya kwawera kiina engeri era yaŋŋamba nanga kati ate mpulira ate byenkwagala I don't know nandibadde kati complaininga nti kino naye ate mpulira byenkwagala biggumira buggumizi yayogera ne mu kkanisa nga tuli mu kwebaza naga nti ate neebaza Katonda nti mwene embeera nkuze nnyo Angela ayina engeri gyankuzizza mu byayitamu ne mu mbeera ze ez'obuntu kati bwe yakyogera bwati nenneekanganamu ne mutunuulira nenga kati oba ataakula waawo naye bambi ayongedde kunjagala ate ye mwami afaayo ye mwami atakaluubiriza kuyonja kusitulako kutwala mutoyi kuteeka eno tekiina we kimukaluubiririza omwana kati yenkana ati omwana wa myaka 2 yagiweza mu December myaka 2 n'emyezi egigwamu he's healthy talina nnyo buzibu yali initially twali twakamuzaala nga tawanya musayi gumuggwamu biki naye ne batugaba prematures batera okubeera ne issues but with time mu making sure nutrition nungi akijjewo kati ye muntu alwala n'awonerawo asinga ne banne n'afuna ekifuba n'awona emisujja bali ne gibakuba wansi ye n'awona kubanga ndooza twamuteekako concentration ntumujjanjaba mulamu talina buzibu akuze ali healthy ate tandiiko nnyo bino nti mami andaba yakifunira wakuba olwedde naawe wali wenyini wali bebe wakulera nedda omanyi abaana jokoma mulina nnyo kubanga twabeeranga nnyo mu tulo twabeera nnyo kwebaka kola ki nga ndaba bw'aba yeebasa azuukuka wendi awo
naye kati yakimanyiira agenda n'azannya n'afulumana namuyonsa up to 2 years era ebbere n'alivaako nga tulina waka kiro kimu kyekyamutawanya naga leero tebanyonsezza but the rest of the days in fact lwemujjako lero nervous system lwevaako lwenkankana nembagamba omwana abulako ennaku 2 aweze emyaka 2 mundeke era nembagamba musuleeyo nange ensule eno n'avaako he's fine. Wakola statement n'ogamba nti omwami we olaba nga yava mu ggulu osinzira ku kyebintu nga 3 okulira nga gwe owuwo yava mu ggulu owange teyava mu ggulu n'agwa mba nalabye abantu baki nti he must be a sort of an angel teyagwa bugwe yazaalibwa mukyala na mwami naye kiŋŋambisa nze nkitwala nti yampeebwa ggulu ekiŋŋambisa nti yampeebwa ggulu nina ebintu bye nayitamu nga nkula mwami Sozi ndisiyinza kukakasa nti nze nayo yange obufumbo nga ndi mwana nga nkula nga nfumbirwa ngenda okulowooza ku bufumbo ndooza nga ninaanye ekkanisa ne mmanyi amakulu g'obufumbo omanyi abadiventi tulina enjagala gye twagalana naddala ku kkanisa ku sabbiiti n'olaba abafumbo bwe batudde wali n'olaba bwe beekubako n'olaba bwe beenyumiza bwe bamwenya nga maama kakati that is when I started picking olwo nvubuse enkuze ne nga ndowooza obufumbo olwo ndaba waliwo omukadde yansanyusa ennyo nga ne mukyala we nga mbatunuulira omukadde Kaliba kamwogere kuba tekiswaza in fact n'olwaleero bakyali bantu bentunuulira kubanga ntunuulira omukyala obulumi bwayiseemu ne ŋŋamba era lumu naguma ne ŋŋamba mwami Bukenya kaŋŋume mukyala Kaliba tatambula nannyo kutuuka ku ssaali yange this pain I'm going through I'm still young yakujja outgoing naye nabo nabatunuulira ng'edda ne ng'abambi laavu eno nagenda namufunira ku mmere twakimanyira nti musajja atuula omwami mukyala n'afuna naseba ng'omukadde asobola okuleetera ku mukyala emmere n'atuula ne batuula ne balya ne nga kumbe kakati ntunulira n'abalala ne couples endala I was pushed ngo abantu ne batuula ku kanisa bwe bati bamaze okufuna emmere n'atuula mami dadi n'abaana baabwe wagira bwamugatu dadi tukongere ku ttooke twayita nnyo eno badadi ne bahani dadi tukongere ku ttooke era bw'oteekanga amuyisa atya okujjako nze mbeewuunyisa he's my husband my secret my land ate era ndowooza kati ate ffe bwe balabirako mpozi kati engeri gye sitakyasaba nnyo naye obadde olaga nti okusinza bwe wakula teolina kyewali weegomba bufumbo meaning kati yakuwa amakulu okwagala obufumbo nagenda mbuyiga naye mwami Bukenya bw'ajja asimula ekifaananyi eky'abasajja bwe nkuze nti it is not about the man nedda si nti buli musajja manyi mwakulanga baga abasajja nyabwe yo gwomu kuba kiwakanyiza ddala kati nze nkula in fact nze njagadde nnyo bataata bange bataata bonna abasinga be nakulanga mbeeramu bataata katugambe bamaama naye abaami baabwe mbagadde nnyo nga nkuze nga nfumbiddwa now I understand ekitonde ekisajja bwe mmaze okufumbirwa olwo ntegeera ekitonde ekisajja ate taata wange omu bwe nali ngenda mu bufumbo tatasema nga yaŋŋamba nti ekikola amaka mwababiri kukkaanya kasita Katonda abeerawo mwababiri ne mukkaanya the rest is nonsense yakiŋŋamba ngenzeyo mutegeeza nti okwanjula oba okukyala kugenda kubaawo n'okwanjula ebbanga bwe liti nanga mwana wange tuula nanyinyonnyola kakati nze bwe ntegeera ekitonde ekisajja nensalawo mu nze neebuulirire nzikaanye nakyo whichever way kye flexibility eri gye nagamba nti we need to be flexible egguma eryokola embazuulu gy'oyina tebiina we bikutuusa mu bufumbo believe me ye ate kambuuze nti nze bwe nnyiga ne mwami Bukenya mbu twakyankalanye nnyo gw'osula ewaffe n'otutereeza nze nfiirwa nze eyanyiize
nyinza okwagala omuddiza nga yankoze ensobi oba nyinza okwagala okubaako kyenkola naye nze nfiirwa oba mwami Bukenya amaka gaffe ge gasaanawo baana baffe be banyigirizibwa nze abeewange bwe mbanyigiriza olw'okuba amaka gange gaganyottereera ne bakula nga bisassalala ab'ewasozi si be balumwa era olwaleero singa tutegeera ensonga nti amaka gange nze ne mwami Bukenya ge gakola eggwanga eddungi enkya sozi n'akikola Bukenya n'akikola oli n'akikola Lubega n'akikola mugenda okukkakkana nga kubanga jjukira ewasozi yeewali abawala ab'ewa Bukenya be bagenda okuwasa mugenda okukkakkana nga n'amaka ge mugenda abaana okukola enkya nago maka maki kati ntunulidde kiri ekya okubanga ggulu lye lyamukuwa akusigidde ekifaananyi ekirala kyewali olina n'akuwa vasioni gy'owummuliramu ng'olina ekifaananyi ekirala ekyenjawulo ekiri ku mwami Bukenya nga bwe naga nti ayagala Katonda we mwami Bukenya ayagala okumwagala abantu abasinga baagala naye oba bakiyita batya bayinamu ka pride akaddiriramu naga nti oba omukazi agize naye mwami Bukenya akugaa nti nze njagala okunjagala ate bw'omwagala akuddiza okwagala ekyo kyekisooka ekindaga nti yampeebwa ggulu kubanga eggulu lye ligaba okwagala ekirala mwami Bukenya kyayina ekyenjawulo akuwuliriza whether it is nonsense sometimes we come with nonsense whether it is nonsense whether it is sense akuwuliriza manya abakazi twagala ogusooka agukuwa abakazi twagala otuwuliriza Katonda yatuwa nga tumanyi okwogera ate mwe mumanyi okugaa nti leero ono omukazi bukazi kagenda kuŋŋamba ki naye mwami Bukenya akuwa obudde n'onnyonnyola ensonga zo mwana wattu ne bw'aba taziwulidde nnyo n'awuunamu namuyiga waliwo lwajja nga akooye naye olw'okubanga something was burning in you nemwahani byonna n'obyogera amanya gonna n'ogamuyita naga kookuba kituufu kasita owulira nga kituufu ajja nnyo ne kookuba ng'omanya kati kifaananyi ky'oyinaawo akooye era mwoyo bw'aba akulungamisa noga do you know what sooka owummulemu tujja kwogera kasita owulira kookuba kituufu nkira oba ayogera kyeyo ane buli maka galina ebyago kwokuba tayagala kushaninga naye ate bambi ozze kati wotegerera nti akuliko oyogera bwakutunuulira bwaddamu bwakwetegereza naye hani kati olaba nayagala akusalemu awo kati kitegeeza nti akuwa attention bwagira bwa naye hani sokola kenkuli ekimuli hani kale nkati bebi olaba kwotegerera nti kati kwali nawe bwogira bw'omuwa naye bwakuwa kati version ndabi wali nti oda ayinza banga ali overtaken exhausted naye era still nakuwa attention wanjawulo mu ekyo he gives you attention taliyo mukazi taliyo naba abeefula kayimba kagundi ke mbubeeyisaako no woman chovola abamaliriza baagala babba bannaabwe because they think so ziravu jawa beki jajja nangu okola ki no woman tali yatayagala attention ekyo kyatutonderwa kuba ne Bible yakugamba nti okwegombako kulimu musajja kasita okula n'otandika okwegomba noonya kitonde kisajja ekikyo wegombe byonna byoyagala ekyo kyekibirina attention so wow kakati tutambudde so far bagamba kukyobula kubanga waliwo essubi eriva ku muggo okusinza bwe bagamba in fact for now I'm supposed to be going for that therapy sinza kulima nti njikola for now ndi ku bwa Katonda for now tuyina essuubi okugendayo okuddamu therapy banzikiriza ogikola naye twali tukyusizzaamu nga batusindiseeko ne Mulago spinal clinic bwe ngenda mu spinal clinic
nina okulaba aba spinal clinic then nveeyo ngende ndabe n'abanakola ku pelvis. Twayagala tusooka oba tugende mu abo tugeraageranye ebintu ebyenjawulo ebirina okukolebwa kubanga okusinziira ku basawo ab'enjawulo abadde nga bajja batunuulira ebifaananyi buli omu amagezi ayongerako malala. Bagasiba belt oli n'agamba nti naye oba okulongoosa kola bwoti kwegana ebiba bingi kati ogenda n'obitula noga nsalewo ki byonna buli lw'otandikako ekimu nekitakola ssente n'okolesya nekitakola ssente ate betwabikoowa. Kati twali twebuuza one of the people yatugamba mugende ku Koso tukubira mukwano gwaffe ali ku Koso n'agamba Koso will do anything else naye tetukola nnyo ku migongo naddala egy'abakulu. Kati kitegeeza Koso bwe tuba bagendayo tutunuulidde pelvis na socket tuveewo tugende mu spinal clinic e Mulago. Ebyo byonna sozi byetaaga ssente. Essaawa eno kyesaagala kulima nti I'm not ready to stress my husband. I'm in pain. Obulamu mbwagala kuba njagala ndera abaana bange. Njagala omwami wange ebirungi. I used to take him out. He used to take me out. Bye tutakyakola kubanga tulimu nti tetulina ntambula. Twata okuva wano. Sijja genda ku kyaki. Ate nkwata omukeeka. Nkwata sleeping bag. Twale bupiro bwe neebakako. Because sitting all the time is not healthy for me. Ate n'ogamba nti ate waliyo toyi sijja genda ku kyaki. So singa waliwo entambula ne wandiyagadde bathroom ogamba bugambi nziza mu motoka onteeke wali ewaka nkole byenkola I refresh I come back. Olw'okuba tewali ntambula tomala gagenda mu buli ddwaliro ly'osanze ate schedule ye erina ttambula n'oyo anaakuwa ku motoka oba ng'olina ssente zigipangisa. Ebintu byonna bikyuse. Ekirala since it is still rent toli wuwo movements nazo nnyingi ate zintawaanya. Kati essaawa eno siri ku stress ya kuteeka mwami nti ddwaliro kino twandizeeko kino so nga ate twandiyagadde okuddamu bikola nga we are flowing. Bagambye kola kino kati ddako kino. Twali tulowoozezza nti tukiweemu obudde maybe tukoleyo project eneekola ku ekyo ng'abafumbo tutuula ne tugamba tukoleyo project nti tujja savinganga akasente nga kaba mu project eyo nga keekyo nti omusawo bw'atugamba nti kati mugezeeko kino kubanga obulamu bwaggezaawo. Ekibuuzo kyange kye natandika nga mbuuza kati nkibuuza ggwe omwami wo ennaku embi nga zizze nga oli naye asobola okukubeererawo oba omukyalawo asobola okukubeererawo ansayo eri nti yes ayimiridde nange. Oli alina engeri gy'ayinza okumanya muntu gw'alina oba mbeera eno bwerituuka ayinza obutamuyimirirawo nga mbeera tenatuuka n'amanya naye n'omuntu ayinza obutayimirirawo nange ng'embeera embi ezze. Omuvubuka omwankwana sinafuna mwami Bukenya yankwana akimanyi nnina omwana kale at first okundaba ayinza okuba teyakimanya naye mu kwogera ebingi namulaga nti ninayo baby. He was free with me kubanga ne bwe yajjanga okundabako nga zze n'entebe yali wa mu kibuga eyo nga mbuuza omwana. So I thought omanyi ffe abazadde mwana wange tugendanga mu bantu be anyanjuddeyo girlfriend wange tabafunye emikolo eyewaabwe mu kyalo tugenze. Naye one time mba njogerako naye tuli mu bantu be n'aŋŋamba neerabira okukugamba tobagambanga nti wazaala. Oyo omu n'ogoba awo yali disqualified right away. Era bwe yakyogera naga nti tobagambanga nti he was disqualified. Omulala okay oli yali amaze okulaga sayimirira naawe mu bizibu byo
Sister, I cannot defend you kuva ku bantu ku bizibu byo. So ng'ate omwana no si kizibu ne of course akirabanga ekizibu kati abantu abeetolodde okukimanya nti gwatutte second hand ayinza n'okuba ye fourth na disqualifying oyo ne mugoba eyaddako namunyumiza story ya mukwano gwange nti gayi gwalina yeeganya olubuto ankwana nange muli sinnakkiriza nimanya abo bagayi abajja n'alemerako noba okay let's be going out nimunyumiza mugamba mukwano gwange simanyi bwe ngenda mukola gayi yeeganya olubuto yaga atali ready kale teyareganye nti sirulwe naye yagamba balujje mutali ready nanga Angela nze nange kati omuwala okunfunamu olubuto ne mubuuza nga wagenze ozibiridde bakuwaludde nanga no seriously speaking esawe no siri ready ne mugamba atali ready talina kwegatta not only towandikwanye nakwana kubanga omuntu okwana obala nti mu bbanga bwe litibwe mmala okwana ngenda kuwasa omukazi muteekewe that is already enough responsibility ne mugamba atali ready n'omukazi teyandibaddeko mwana wa muntu gwamalira budde ngoyogedde bube ne mugoba oba ontegeera ozzeemu ekibuzo yes already wabalabanga omuntu omuteeka mu kattu nga nebwa kwegamba ogenda olunaku olumu n'olumwamu noga nti naye leero wano wannumye Moses where are you you're dating enjala ennuma ndi mu nnyumba nabika nalwadde omusujja sinaba nagendako mu ddwaliro oliwo nnyambe can you have a boda nyiperezeko b'ekyokulya oba obulawe ndi wazibu ndina he cannot tell you nti oba kankubira omuntu oliwa okoze otya can't you find someone muddukeko mu ddwaliro already nakunyumirizaawo waali wazibu nakunyonyola bw'atalina bulungi ssente takubuuziza nakulaga mwami Bukenya entandika gye yantandika are you inside oli bulungi oli safe you know ne bw'oba weetaaga ssente omanyi abantu balowooza mentality eyo tugijjewo it is not about money kati ffe tulwadde ne tulwala naye nga ssente nnyingi ennyo ezigenze ku bulwadde ng'ezimu sinaffe abazitaddemu Katonda alaba willingness ey'omwami wange nange n'agabirira olumu ne zigaana n'okugaana n'eddwaliro ne mulivaako naye ogenda okeera ku makya eyabadde ataawa ng'owulira olina ne relief sometimes omwami wa afukamira naga hani leero mu butuufu asatu ageetagisa tegaliimu but let's pray about it nanga katusabe mukama wekiba kyetagisa ddwaliro please provide nina bemmanja kabansasule wekiba naye bw'oba osobola omumunyiganyiga munyige mujjanjabe naye gwe muno nakkonako ne mukiro I was told some of these husbands bebaka ne bannaabwe mu nnyumba kiro oba olusinakawero baki namukonako namugaa nti Moses sinfa nagayo naawe otama how can you be someone's friend by the way abantu abatanafumbirwa kambabulire tofumbirwa musajja atali mukwano gwo towasa mukazi atali mukwano gwo kuba ne bw'onoosinda n'oggwayo tajja kufiiringa banange otama bw'otasinda mutu osinda ebigere kyokka ate bw'aba mukwano gwo nga bana batera okusinda naye yeekomako like n'akomako anga naye nkaaba nnyo obulumi leero kaŋŋumemu bw'aba mukwano gwo olusinda akagere nakakiti obadde ki akali ku ye nze mwami Bukenya amanyi okulumwa nga sinze nnumwa naye olw'okubanga omugambye nti situka olumu obwe neebakire no sivaayo olumu amagumba gakwata n'omugongo ne gugaana n'omuganyamba onkyuse ntunula eno n'azuukuka n'akukyusa naye mukuddawo okwebaka gwe n'oddawo n'osumagira ye n'atuula n'adda mu kusaba oluusi n'amaziga ne gamuyita mungalaba kyoyitamu kinene mukazi mutali myaka 3 teyeekyusa ogenda mu bathroom olumu oyambako muyambe olumu n'antunulira ngalaba n'okulinnyisa guno tegulinnya kyokka na guno saagala gulinnya kuganga pain ensuseeko around the waist and the back kakati bw'aba si mukwano gwo
olaba osituka n'okugwa ate n'oddawo ogwe kubanga tofunye help. Owange nze nina okukeera kati sebakemu yekyo Mwami Bukenya abeera gy'ali n'akubuuza have you eaten? Ne leero ambuuzizza kiki ky'ogenda okuba ng'olyako ng'olyawo ne mugamba naawe just move with water awaka nfunyeyo ka breakfast akatonotono so that omubiri gwange tegunafuwa kubanga ndidde. Naye akubuuza have you gotten something to eat? Bakufumbidde kino olidde bw'oti kiki honey oludde okulya ku bikajjo can you need this fruit? Omusajja omulala waba yayitamu dda you know ekyamazima the little he has the minimum he can get akikola nange naga kale nfunye omutwalo kanguleko ekiwagu ky'amenvu baye bakugamba apple kandeteyo apple 2 mpazi bagamba grapes kati ninaamu ngatteko tuleeteza agumemeka ekyo kyekimufuula heavenly sent. Omulaba ng'alina n'omanya nti kati alina n'omanya nti kati talina. Kati leero talina agambye abaana bagende banoonye ffene kitegeeza tewali. Naye mami has to have a fruit so munoonye ffene. Kati leero siyina naye hani oba baleeteyo ekicungwa onuuneko kubanga ebibala baŋŋamba mbyetaaga mubiri. Naye hani omaze ebbanga nno nga kino tokikola tukoze tutya? Pako yayonooneka mami tanaaba mazzi gannyogoga baagamugaana naavu zijja kyankalana n'anoonyeeza pako ey'amangu kwegamba on a daily basis olaba nga is part of your journey whether that journey is painful amanya atuuleka n'amanya kati nze wange bw'okyala entebe sikyazituulamu zirwamu amanya entebe ya mami mwatula yetagonda nnyo zino muzireke naye abagenyi bwe bajja nga ye waali agamba mbadde nsaba mutuule eno mami asobola eno amanya nti kati mami agenda yetaaga akato when is near you amanya n'akutegekana naye mwami Bukenya amanya nti kati weetaagako ne net ebudde buwungedde mami terera tukuteekeko net. How many times do you do it for your wife? Mirundi emeka mukyala we yazadde nakawere ali wali ayonsa mwana n'omanya nti kati tebaliiko na net ensiri zijja baluma kikostinga ani nga balwadde nze oyo datina makachinzi ntamiddwe emisujja wano temuteekako net naye namwe no mugali bagayaavu temugala nnyumba bwozaawo bw'oti oluggi n'eddinisa emikono ne givaako ne gigwali ate agamba nkola ogw'okunoonya ssente n'okubaggalira amadirisa naye nze olwombuuza nze lwendi zinoonya ne nziteekawo ewaka gwe ogenda okukola byenkola awo newabeerawo embaga ekibuuzo ekyo singa omwami akyebuuza nti singa mbeerako mu kattu Angela n'anoonya ku ssente kubanga abazinoonya gye bali waliwo nga bakyala bazinoonya ate we are never by the way njagala nze ku bulamu bwange kwe njigidde kino you're never certain of tomorrow. Akabenje nakafuna Thursday, Wednesday nali nva kukola shop, nali nva mu kibuga kusuubula. Nga very sure nti Friday oba Sunday oba Monday njagenda mu kiduuka ntekeyo ebintu nkole bye nnina okukola. Kweganga obulamu bwange buyina kipesi yaabwo. Nga nze ne sipiidi gye nnina omukadde omu ku kanisa yambuuza nti Angela omwana omuwala atambula asala ku bigere ne muganga talina kyagoba. Naye kati olwaleero bw'oŋŋamba nti situka otuuke wali ne nsooka nkekejjuka nansituke ne nnoonya ate omuggo neesigana express nga tutuuka Kajjansi ku kyedde Kajjansi wekubiridde tugenda tuli ku express nga nze neetaaga essaawa 2 okweteekateeka kitegeera kubanga ngenda mu kinaabiro ntuule ntandika onnaaba nveeyo nyambala ate ku peesi yange I don't panic kubanga sirina kuba mu bulumi ate ngenda sisinkana abantu ate ntandike hasozi erindako lina omubiri nina gutwala mpola naye ku sipiidi gye nalina n'abandabako omuntu tomanyi enkya tomanyi kyojja kuba tokunya mwana wa banno naawe omukazi leka kweraga nti wakula kifiga you're never certain of tomorrow. Mukwatagane mu ababiri mubeere kwegamba ng'oli ne bw'aba ayagala penetrate nga tayitawo nti bw'ogwa ku ndiri ono abaawo ne weesigama oli bw'afuna obuzibu abaawo kati tekikyalinda bulwadde accident zafuka accident
kati twafuna covid kati omuntu abeerawo ne baga nti gundi yaseredde mu kinaabiro mwana wattu naagwa naye ogamba teyatali mukoma omulimu guweddewo omulimu nno oba oyinza oga nti nagenda ku bisayiti n'enkola naye omubiri so it is a different case ng'omubiri gwe tosobola gweyamba gujja wansi kuba mulimu bwe gukuggwako kimanyi nti webuzaabuza n'otambula ku kyalawo ne oyiiya n'okubira ku babade n'onoonya b'obanja n'oyiiya oyitewo naye ng'oli waka n'essimu ogiina ne data ne yatime babikuteereddeko naye nga bagaye situka ogenda mu bathroom ng'essimu tekuyamba tekikuyamba ng'omuntu yekka akulinaanye yekka yayinza okukubeererawo. Mukwano gwange bino biyamba nnyo atanaba kuyingira relationship screening naawe omulenzi nno bino byaffenna kakati abafumbo era tuddemu twekebere bwempewa mwo wange ennaku embi bwe zinajja tuyinza kubeerawo. Kankunyumizeeyo ka story onsonyiwe. Ka story kano bajja ne bakatunyumiza omukadde omwalwa naye ng'ate it is reality kuba baneighbor baabwe. Yali n'atugamba nti oyinza okubeera awo ng'olowooza munno ali bubi nnyo naye nga tomanyi kiddako nkya. N'atugamba katubanyumiza abafumbo bano. Omukyala baali balwadde ye n'omwami ndowooza obulwadde bwabwe nga babumanyi naye omwami n'agwako ku ndiri. Bwagwa ku ndiri omukyala n'atuuka ku seeryendera mu ddiiro kubanga olina okusituka okujja okulaba takola ki tasobola kyekimuteesa era bwe yamubuuzanga nti naye maama n'okuwulira n'empulira n'amugamba oyo ya supporting ennyumba eno yatuleetera ku kye tulya yannyambako ne ku mirimu yakola ku buli kimu musuule waani anaakulabirira Katonda ono talya nguzi. Omwami ngaddamu amaanyi ng'ayunga mpolampola nga n'abantu ku kyalo basanyuka ayi mwami gundi ateredde mwe mukama yeebala afulumyako n'ebweru ng'atererera ddala ng'addamu n'okkola akola aba yaakatandika okukola ebbanga sidde nenga omukyalo ono ku ttaka ng'akenenuka ngaggwawo nga n'amaaso gaziba. Bw'oba musajja nga sinaana kunyumiza musajja kye yakola bw'oba musajja okola otya? Tuli banjawulo nyinza okuyamba nga bwe nkujjukiza wampisa bwoti naye sigenda kuyisa bwe ntyo olabye nti ebintu bikyuka naye nga n'amaaso gazibye. Kati we twogerera yamujjanjaba ate ye alwalidde ebbanga omukyala alwalidde ebbanga ddene nnyo. Omwami yajjanjaba omukyala n'amufulumya n'amutambuzaako n'akaggo ke n'amuzzaayo okufuna ku mpewo n'omusana n'ekitangaala. Tomanyi byanca nolwekyo bw'obanga ggwe olwaleero gw'okaga tomanyi enkya bwe binaabeera. Ekyo kyokka kikulaga ate tugenda ne tuzannyira Katonda n'ayagala akyuse olutambi olutunuulire mu version y'oli gy'abadde alulabamu. Bw'oba tosobola kulumwa kigere nga n'ekyanga ekinnumye n'ofiiringa mu bwongo nti ekigere kiruma kubanga kinnumye lwe kinaakuluma lwojja otegeera obulumi bw'ekigere. Ng'omugezi ayigira ku nsobi z'abalala omubuya yayigira ku zize. Naye kiri ekyo kizitowa ekyokuyigira ku zizo. Hey, twesunga okubeera ne mwami Bukenya. Tugenda tunira schedule ye naye tugenda banga tumufuna. Ogenda tusabira. Ebintu bibiri byoyize mu lugendo lwa relationship yo ba marriage yo lwogabana oyo mu bufunze. Ebintu bibiri. Biga nti bino obiwulidde naye bino nabiyiga naawe genda nabyo yentanda. Bibiri byokka mwami Sozi. Ekisooka nayiga okusoosowaza Katonda. Relationship yange yanjigiriza okusoosowaza Katonda. Mu kusoosowaza Katonda nenjiga obugumiikiriza nenjiga nti muntu munnange si ye mulabe wange. Muntu munno si ye mulabe wo. Sitaani ye mulabe wange. Sindi. Era singa mu kusoosowaza Katonda singa mwami Bukenya akola ekintu kituufu kinnuma naye yakinkoze oba mulabe yaliidinze nze nnumwe
ekyo bwe mmala okitegeera nga nfukamira ku viivi nga nsaba Mukama ampe ekisa nkusonyiwe n'obusungu bwange bukkakane then nkyogereko kireme kuddawo. Wait, nga temunnaba kukyogerako process y'okusaba okumusonyiwa okukkakana yeesooka. So meaning otuuka okubanga olinga nti otuuka okwogera n'omuntu ng'olinga ate yamusonyiye. Omanyi okusonyiwa is a process. Naye gwe kennyini kitandikiramu gwe kwagala kusonyiwa. Soli input gyataddewo munange ensonyiwa n'osinziira okwo ky'osinzako kitandika. Bw'olinda ye yeetonde osigala gwali mu nsobi. Ng'eyiye yawedde dda kati gwakola ensobi. Eriwa ey'obutasonyiwa. Otusonyiwa ebyonoono byaffe nga naffe bwetu. Naye tannaba kunneetondera. Esaala yandigambye nti otusonyiwa ebyonoono byaffe bye twetonda nga bwe tusonyiwa abatwetondera. Esaala egamba Kristo bwe yali ajja okufiirira wasooka muweereza mu ggulu bbaluwa nti onsonyiwa. Esaala egamba nti otusonyiwa ebyonoono byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola ki? Abatuonoona. Tegamba nga bwe tusonyiwa abatwetondera. Ogambye ekimu nsooka n'ensaba Katonda ampe ekisa ekikakanya obusungu n'okusonyiwa oli then n'endyoka njogera naye. Ate naye wowe ogenda okwogera naye eno erejiki ennyangu ng'ate ekola ku nsi ne mu ggulu. Wano oba okikola nga ne mu ggulu kikondebwamu. Saba nti Mukama ogenda kwogera naye omugaa katusabe tugenda kwogeramu tulina ensonga. Si kumutomera nti ate so zinzize. We need to talk. Sometimes kisobola okubaawo bw'oba ng'olina kasunguyira naye nako bakasabira kavaawo nagambe tewali kye tutasabira. To the extent kati newe mba ngenda kunaaba kusaba I don't know whether naagwa mu kinaabiro oba siigweyo. Ate tebafiirayo. Nze sinze nakola system y'olubuto nti ndi kushuwa ddiru nti bye nnalidde biyite eno. Ekyo nakyo olumu nkisaana mugamba Mukama leero ebyenda byange nga biringa ebitali biramu ntaasa okole ebyekisa mu lubuto lwange. So buli kimu tukisabira era bwe nzija tugenda kukaayanamu wadde kuyomba ne mulyoka nga nti katusabe. Mukama tusaba omwoyo watulungamye. Atuwa amagezi tufulumye ebyo byokka by'oyagala tufulumye n'okutegeera kubeere kwa ggulu tuleme tegeera mu buntu kubanga obuntu buwaba. Naye mu byonna tusigale nga tukkaanye era nga twagalana. Mu Kristo Yesu Mukama waffe. Kati essaala yo ina engeri gyendaze nti newankubadde tugenda okwogera but the goal is reconciliation. We need peace. Kati okwogera omundaba nga nsobola okugumiikiriza wali wannumizza olwokuba at the back of my mind nkimanyi nti yasabye agamba ku nkomerero ya byonna twagalane binabyogera kubanga byamukosezza naye waliwo atandika nga obula okusooka omugane okwogera kuno tugenda kwawukana oba tuteebawa waliwo challenge. Ekyokubiri kyekyanjigiriza nti omuntu asobola okuba omulungi ennyo as in someone looks at it nti Angela is perfect oba omubi ennyo naye osobola okimufuula. Osobola omufuula omulungi ennyo ate osobola omufuula omubi ennyo. Osobola onnyigiriza ennyindo paka lw'ogijjamu omusaayi oba osobola ogiddaabiriza n'enyirira bunyirizi. So nsobola okunyigiriza omwami wange paka lwaga nti to hell. Heaven must wait Angela anta. Oba nensembeza musembeze nagamba I am loved. Ku nsi sikirabangako tekibangawo tekiriddamu kubaawo. Wali owuliddeko omuntu ng'awulira nti mpulira ntambulira na ku buti omusajja njagadde n'ebyenkya. Abatalimba baba bamwagadde n'ebyenkya. But that can be continuous nga si kya lunaku lumu si kya honeymoon si kya kukwana. Kisobola okubeerawo na daily basis. Sinze ngamba abantu nti bane mami Kenya njagala balanga omusajja njagadde. Bw'okyogera abantu bakyogera nga kinyuma nnyo oba nga kikola nnyo amakulu era oli bwamala abuuza owayi baakamala bbanga ki myezi balinga mu 2. Okyayogera bakatambula bali mu 7 8 n'omusobyo.
alinga agamba nti it is obvious that by waliwo that time abatandabangako bantu yakolanga nabo eyo mu lubiri newa nga waliwo n'afande tebandabangako naye olumu afande oyo yakuba essimu n'amuga mukyala n'amugamba kabiite waali ati anti mulungi n'amugamba mwana gwo oyagala mukazi wo nali simanyi bye yamugamba bwe yava kusimulenga nti owayi bw'obeera eyo neetimba ku kyenyi mu kifuba nanga nti 1 2 3 mwa mukazi wange kimu 2 3 ombeera wano simanyi n'essimu ndowooza endi wala alina okuba nga yakubye dda amasimu. Have you eaten? Are you well? How are you feeling? Kati ntuuse wano kino kimaze tukoze kati yo okumbulira bwali nange okumubuulira bwendi bw'otwala essaawa 3 oba 4 nga takuwulizza oba ali safari oba ali kumpi oba alina ku kyalo kumpi awo ne bw'aba ku kkanisa nga tewasabye mu divine wotegeera nti divine y'ekkanisa ewedde. Honey, how are you doing? Fetumaliriza divine. Naye omusajja asobola okulinnya n'alinnya n'agenda n'adda n'omukubira naga kiki muli bulungi eka gw'olina kuba nga waliyo ebizibu olina bye weetaaga so omuntu asobola obbeera osobola omwagala n'asembera nnyo oba n'omukunya noga nti ono ngenda mwekunyeza nga lugoye atukule naye yeyongerayo n'omufuula beast. Chala Angela Bukenya tusaba abantu bafune ku namba ye kikkirizibwa kikkirizibwa nga temugenda kuntawaanya awali okutawaanya okulungi ekisooka waliwo mbadde nsaba muntawaanye mu ngeri eno osobola n'okunkubira ekiro nga bya mwoyo ekyo ewaffe kitwakikkiriza kubanga Katonda talina ssaawa z'atakola. Lwaki gwe owummula nnyo n'ogamba nti I'm off for now naye abeereko off for you for that minute owulire ekiddako Katonda n'akubeererako off anti so bw'abanga ffe yatufuula abaweereza be nsaba nkubira ng'onkubira kiro nga bya mwoyo nga waliwo ensonga ey'amazima bambi esaana ossabira oba okwogerako nga kukkakkanya mwoyo wo akomewo naye bino nti I need to talk about this, cancel this, wakikola otya wano bubeere bwa misana obusungu nno tusabira busabire naye willingly naawe oyagala bugende nze obusungu bwantusaako kusanga nwana nenkola naye olwensooka busabira nga sinaba nakufuna mwami Bukenya mbusabira mukwano gwange asinga antuse ku naavu nga njagala mukuba naye ngaekikomera kyonna kimanyi mukwano gwange asinga nendyoka nziruka emisinde mu maziga nengwa ku buliri ne mugaa nti Yesu leero nfa taasa obusungu for the first time kwata. That is when I learned and I was willing nti mbuwa Katonda abuleera nawe ng'owulira omugugu guno guva ku balala naye gwe kenyini gukukosa neme kuyomba neme kulwana neme kukola kintu kyonna kituusa ku saligamba nti ab'omukwano yankyokoza ebbanga ne liyita kugana ne kituukaku naye ng'ate simuddiza kati ne kintabukira so tewali kye tutasabira tusaba ennamba otusabire ennamba eya WhatsApp by the way eriko WhatsApp okay it is 0704 37 17 01 oyinza okwagala ogikakasa abantu abamu okwagala okukakasa ennamba zaffe nti akubira ggwe agiteekamu ng'akuweereza ssente teri manya gange mama eri mugani eri mugani nazaala wange azaala omwami wangi mama edaavu ekola ebyo wangi bw'aba anoonyako Angela Sima Bukenya nakiganda gyerinza okukakasa nti lya mukyala Bukenya eriko Bukenya Dokasi ye maama azaala omulenzi mwebale awo wetutuuse wafumbirwa nti omuntu kyava aleka waleka Mukama yatutuusizaawo si ffeera kubanga singa ffe ate mwandi tufunye natufuna osanga twandyesse
batusabireko. Katwebaze oli Katonda ajjudde ekisa n'okwagala. Tukwebaza olw'ekiseera ky'okkiriza okusisinkana n'abantu ab'enjawulo era abangi ddala ku nsonga ze twogeddeko ez'omukwano, obulamu obusoomooza mu mukwano, engeri gye tulina okutambulamu. Tweyanziza mukwano gwaffe, tweyanzeege. Tweyanziza kubanga watonda okwagala kwanjawulo era kunyuma, kuwoomu. Newankubadde nga waliyo abatafunyeemu naye ffe tukkiriza nti ggwe bw'onooba obasisinkanye ggwe kwagala bajja kufuna okwagala. Kye tusaba kiri kimu nti ebigambo ebyogeddwa nga tebikuweesa kitiibwa osaanyeewo era obisangulire ddala mu birowoozo by'abantu bo. Wabula ebyo ebyogeddwa nga bikuweesa ekitiibwa ng'era kyakuyiga kirungi gye tuli mu bulamu bwaffe obw'omwoyo n'obw'omubiri, buli omu abyetwalire. Naffe nno tuli bantu, oyongere okutulera, okutuluŋŋamya n'okutubeera mu lugendo luno lwe tutambula olw'ensi naye nga lujjudde okwagala. Ate bambi n'abali eyo ng'amaka gaabwe gayuuga, nga banoonyeza ekyokukola tebakiraba. Mukwano gwaffe omulungi, gwe kwagala, gwe ntandikwa y'amaka, gwe nannyini nsi era gwe yeetoolererwako buli kimu, gwe nkomerero era entandikwa. Tukwegayiridde sisinkana amaka ago, ogawe essanyu era obawe emirembe. Tukuze abaana, tukuze amaka amalungi aganaazimba amaka ag'enkya. Twandisabye bingi naye ku lw'omwoyo yasinda n'okusinda okutayogerekeka, tukkiriza nti essaala yaffe n'ebyo byonna ebyetaagisibwa mu bulamu bwaffe nga gwe obikoze obiwulidde, kubanga bwe tusabye era bwe tukkiriza okuyita mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Amiina. Na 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 ombeeredde wonnyo Katonda, nina n'ebyentunuulira n'entya omukwano gwo. We go. Ombeeredde wonnyo Katonda, nina n'ebyentunuulira n'entya ng'olina n'ebyonkolera byesigwana, omukwano gwo ngwewuunya. Sikulya tibyendya birungi, mwe muva obulamu bwe nnina buno. Na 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 tuturututu we sing it. Gwe Katonda, gwe Katonda, nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo, ondabye okukola kwo. Gwe Katonda, gwe Katonda, gwe Katonda, nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo, ondabye okukola kwo. Gwe Katonda, ngenda nentunuulireyo gye nva, ngenda nentunuulireyo gye nva, bwe ntunuulira nnamwandu gwe navaamu, nga ddala kisa Mukama okunkuza. Bino mbigamba n'abato be wampa, ndikigambera n'abaana baabwe, nti nze yali Mukama nga yekka, oyo mwene nyumiririza. Gwe Katonda, gwe Katonda, nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo, ondabye okukola kwo. Gwe Katonda, gwe Katonda, gwe Katonda, nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo, ondabye okukola kwo. Gwe Katonda, nyinza ntya kale, nyinza ntya okwenyumiriza mu maanyi n'amagezi, nyinza ntya okukikola, nyinza ntya, nyinza ntya okwenyumiriza mu maanyi n'amagezi,
nyinza ntyo okukikola gwe Katonda nze nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo ondabye okukola kwo gwe Katonda nkuyimbako kuba ndabye omukono gwo ndabye okukola kwo gwe Katonda.